osibe yo mbade sinera byenkola nga mbeera ona ye mama wange obeera ona mulya muti atalina kyakola mwina akaduuka mwina tata aweereza sente kyekigenda maaso kuba tusobola kubanga tolinakyo ojja sente oiteka okubanga ojja wano nawali mpolampola muyiiya muti obulamu apakasa naagenda n'alimira abantu gwe totandika okulima ku myaka gyolina emyaka emeka nemyaka 15 15 obulamu tebusobola kubanga bukomyawo kale Yesu erinnya lyo gwanige namiro namiro peace peace tusabira peace gwamuwonyeza mukama n'omujjako okankana n'ekyali kimuyingidde mu bwongo oba kyava mubasamize mu ngeri emu oba endala okusinzira ku sitole ye n'omukolero ekyamagero kino mukama kyetulaba ffenna we love you Jesus we thank you for this miracle mukama n'ebyokusoma bikoleko oswaze setaani n'emyoyo gyonna egyali gimugese gikomyawo obulamu bwe amagezi ge wamuwa mukama gakomyewo akusaba ogakubisibwa emirundi esatu kimukolere mu linnya lya Yesu amina God bless you.